Tukwebaza okuba nga okyali ku Bukedde TV, okyali mu program Sayansi obulamu. Genda ku mutimbagano gwa Facebook, program kweri erunninga. Oba olina ky'obuuza omukugu, ekibuuzo okiwandiike wansi awo. Tuli kimuddiza olundi ate n'akola ki? N'akomawo n'asobola okukiddamu. Tukyalina omukugu Adrian Mugenyi Kakooza, ono ye mukugu w'amagumba n'ebinywa. Akugambye nti ye abyenyumirizaamu nnyo ebyo naye ate bw'oleeta malaria nedda. Kakati nno engeri gye mmaze okulabamu gye twakulamu okusinziira ku ekyo, ngenda kuddayo tuconcentratinge ku paati eno eya wansi ekola omugongo. Ffe gwe tumanyi nti gwe mugongo. Tugubalira wano we bati ne gukka wano. Gwe mugongo ffe gwe tumanyi. Osooke onnambululire bulungi biki ebivaako omugongo okutuluma? Ebintu ebisinga okuvaako omugongo okuluma tulina bikola mirundi ebiri. Tulina kye tuyita mechanical back pain, nti ebiva mu structure, ekikula, engeri enzimba y'omugongo gye gwazimbibwamu. Naye kati waliwo omugongo oguluma. Omuntu singa omugongo gukuluma, naye mu ebyo ebiseera bubadde gukulumira ng'olinamu omusujja n'ofunamu akasujjasujja kagenda ne kagenda, ogwo ate tetugamba nti guli mekaniko. Guyinza okuba more serious n'okusinga ki oguli mekaniko. Singa tufuna omugongo ne gukuluma naye ogenda okwepima nga weight ekendeera, wandidduse bunnambiro ogenda okulaba abakugu. Oyinza okuba olinamu ki endwadde. Waliwo endwadde ezimu ezitera okugenda mu ki mu mugongo nga TB, naye atera okugenda mu ki mu mugongo. Waliwo ne kansa omu agenda mu ki mu mugongo. So kasita ofuna omusujja n'otandika okuluzinga weight, obanga twetegeera byonna wandiddukidde ddala gukuluma, omanya nti red flags. Naye kati omugongo bwe gutuluma, abantu abasinga bagamba nti nne nabadde nsitula akantu nampulira nga akantu kantema ne kakola kapa. Kati omuntu agamba nti yawulidde akantu akatema mu mugongo, tujja kugamba nti eri mekaniko back pain. Eyinza ki ekigireeta? Olumu obutakolamu ka exercise n'akamu, nti gw'otuula wano bw'ofuluma ali ku maaso ka uba ne kakukima, nodde wakati olinamu kakulosanya na kimu, ebinywa ne binafuwa. Ebinywa ebinafuwa n'otandika okulumizibwa ki omugongo. Ekirala ekisinga okuleeta omugongo, tulinamu abantu waffe eyo, waliwo abantu b'Emityana mu sizoni y'okukoola. Sizoni y'okukoola abantu batera okukozesa buli obukumbi obumpi. Kukoola omuddo guzze mu kati abakyala mu kukoola ne bakozesa obwo obuggo obuti ne bavayo bonna bonna. Space eba ntono kati olina okukozesa akakumbi akatonotono. Neera bw'otuuka mu kyalo ojja basanga bonna bonna bakola ki bakaabombo, bakutamye olunaku lulamba, bavayo emigongo gyonna gyonna gibaluma. Katwogedde obutakola exercise, then kati ekyo mechanical oba abazungu bakiyita ergonomics, poor ergonomics, nti enkola embi ey'emirimu. Oba n'osanga omuntu ng'atudde mu ntebe yenna alambadde bw'ati, n'okutuula ennyo nakyo kirumya ki? Kirumya omugongo. So naye omuntu yandibadde nga omugongo guno tugufaako tukola exercise. Exercise ly'eddagala erisinga okujjanjaba omugongo. Nze nniize ogwange sigulamu. Exercise nze ateekako weight. N'omugejjo omungi nga bwe tugambye nti tulimu n'okugejja ennyo kutandika okuleeta pressure ku mugongo. Neera tukiraba abakyala b'embuto batera okuluma omugongo mu trimester esembayo olw'okuba nti bataddeko weight nnyingi nnyo mu maaso. So omugongo kyetulabye enkola embi ey'emirimu, si okukola emirimu, enkola embi, okutuula obubi, nti bireetera omugongo okola ki? Okuluma. Obutakola exercise kuleetera omugongo okola ki? Okuluma. So byebye mu bimpimpi ebintu ebiyinza okuleetera omugongo okuluma. Naye n'ekirala waliwo abantu abamu bagamba, kano badde nkadda nti balina slipped disc, nti buno obugumba bwe twayogeddeko luli olumu bumanyi okujja ne butandika okunyigiriza ku ki? Ku bunaavuzi. Onamugamba nti amagumba go gakola ki?
gaaseseetuka. Kati naye ne bakuba x-ray nga bajja mugaa nti eggumba neera wano bakatulaga nti eggumba lye lyaseseetuka, bwe lyaseseetuka ne lituleetera okukola ki? Okuluma omugongo. Naye nga nabyo ebyo byonna bisobola okukolebwako omuntu okutereera. Emyaka abantu kabukulu asomba. Gwe emmotoka wagigula okyusa shock absorbers, okyusa biki, ng'omaze emyaka 3 neera weebaza omuntu gw'okkiririza mutya kutonda nga omuntu okumala emyaka 8 tolina spare parts z'okoze ki? Z'otadde ku mubiri. So emyaka bwe gigenda gyeyongeramu abantu balumizibwa ki? Emigongo. Okay. Ndi muntu atatera kukkiririza mu kujjanjabira ku mpewo okusinziira ku nti ojja kukyogerako omuntu agenda akikole so nga ate ekika ky'omugongo ekinnuma kikola ki? Era ne tubakubiriza nti yonna gy'oli tukusaba nga tonnaba kuyingirira omukugu kyayogerako, sooka ogende bakukebere. Oyo akukebedde ajja kukuwa options osobole okuba nga okujjanjaba. Tugende butereevu, tuyinza tutya okujjanjaba omugongo? Gambye exercise kwe bwe bujjanjabi obusooka. Twagambye pain killers zikola. Naye pain killers tezitunuulidde ekizibu kyaki? Kya mugongo. Tutunuulidde nsibuko. Naye ekintu kisooka okukolamu exercise, okutambula. Okutambula okwo kutuyamba okukola ki? Kojjange Kaakyama akolera wali ku Kosu yantambuza kilometers buli lunaku. Kaakyama kojjaawo? Kaakyama Nsubuga orthopedic surgeon. Kilometers? Mukwano gwange ddala. Kati okutambula kituyambako okukendeeza ku mugongo, naye okulaba abasawo ba physiotherapist bw'oba mu bitundu malwaliro abangi babeeramu. Bakugu abajjanjabisa. Ba physiotherapist. Ba physio ekigambo kiriko physical therapy. Kitegeeza olina okukola ng'okola dduyiro. Dduyiro physical balina ebintu bakozesa amasannyalaze, ebbugumu, biki okujjanjaba. Ba physical therapist gye bali mu malwaliro agasinga naye abasobola okuyamba okukola ki? Okujjanjaba n'okugayidinga exercise kizowandikoze okuyamba ku mugongo ogwo. Yezo enzijjanjaba eziriwo sofa. Enzijjanjaba ennyangu kubanga omugongo guyinza okukuluma nga tetumanyi. Waliwo exercise ezimu z'oyinza okukola ne bagamba kati ezo tozikola ku luno kubanga omugongo okuluma bwe kuti, naye kola ki? Exercise nazo zibaamu dosage. Naye ka exercise akangu omuntu kayinza okukola kwe kutambula. Akalala kutambula generally kisinza n'omugongo egyekola ki? Gyekulumamu. Naye okwebuuza ku ba professionals nakyo kikuyamba nnyo. Ddi lwe nandifunye ka x-ray oba zita scan scan y'omugongo nandibadde ntuyita mu MRI. Naye ddi lwe nandifunye MRI or x-ray? Omugongo bwe singa gutandika okukuluma nga toyinaamu musujja, toyinaamu biki, ntugamba guli mechanical. Olumu abasawo abamu bagamba nti twetaaga kukola x-ray, naye kati ennaku zino tulina kye tuyita evidence based practice, nti ebintu bye tukola olina okukola ng'olina evidence. Bakubuuza obujulizi buli luddawa nti olina okujjanjabibwa bwati. So olwakuba tulina ekyo nti obujulizi buliwa, ogenda kukola ki? Naye kyogenda okukola okiinako obujulizi ki? Olina research kya backing ebintu by'ogenda okukola. So x-rays abantu abamu bagamba okubirawo x-ray okulaba omugongo gufaanana gutya. Naye bwe guba gulemeddeko nnyo naddala omuntu nga omugongo alina pain ekkirira wansi mu magulu, bakubirawo x-ray ne CT scan. Newankubadde si buli nti omuntu alina amagumba agatali mu layini alina obulumi. Ate si buli muntu nti atina x-ray ne bagikuba naga atwali kye tulaba titalina bulumi. Ku research omu gwe baakola ku bantu abakulu, around 60% w'abantu abakulu bonna balinamu deformity oba obusobya mu magumba gaabwe. Naye si buli omu nti alina ki? Obulumi. Kitegeeza nti olumu x-rays ennungi oziraba naddala nga twagala okurulinga out nti tewaliiwo kizimba tumor, temuliimu
naye bw'oba ng'ofunye accident omugongo guba gukuluma nga wafunye accident, then we need to do the x-ray immediately okulaba oba waliwo amagumba agakoze eki agamenyese. So ekikukozesa imaging kuruling out nti tewaliwo tumor, tewali bizimba mu mugongo, tewaliwo magumba gamenyese, ne extent ki omugongo kiki tusobola ki ekyetaagisa whether bwetaaga nagulongoosa. Okay. Okujjanjaba okuziyiza kukira okujjanjaba. Oyogedde ku sitting postures nti ze zimu kuzireeta okuluma omugongo. Neewale ntya omugongo okunnuma? Omugongo tutandikire ku ntuula yange. Entuula. Abantu abatuula mu ofiisi twewala okutuula ebbanga eddene ennyo. Situka muko, tambulamu, leka kutuula okusukka eddakiika 3 ng'oli mu kifo kimu. Ekyo kyekisooka. Entebe ze tutuulamu ogenda n'esisinkana mikwano gyange eyo wansi mu kiyembe oba mu bino abalina mu kikuubo balina obutebe batuddemu, omuntu yandibadde otuula omugongo guno nga guli supported bulungi, ne tugukuuma nga guli straight kuba Katonda bw'atu bwe yagukola okubeera ntugukuuma nga guli ki straight bulungi. Ekyo kyanituyambye nnyo. Naye n'ekirala obutabeera mu kifo kyekimu, nti newekubadde nti okuyimirira kirungi ate naye tulina okuba ne moderation mu bulamu, nti buli kintu kirina ki moderation, mpola mpola. Byebyo sirinaamu byandya, sirinaamu byaki, n'okwewala omugejjo okwewala omugejjo okwewala omugejjo nakyo kiyinza otuyamba okukola ki. Mwami mugenyi nga bwe tusiibula kuba nina eddakiika ng'emu, njagala tutundireko ku baana abato. Mulimu instances okuba nti abaana abali wansi w'emyaka katugambe nga 12 n'okukka wansi nti basanga balina ekizibu ky'omugongo. Abaana abamu batera okufuna ekizibu ky'emigongo naye tutera nnyo kiraba abaana abali mu bibuga abatalinamu, abatuula ne balaba TV kuva ku makya paka kawungeezi, abatalina any physical activity gye bakola. Naye n'abaana abawala waliwo ekintu kye tuyita scoliosis, nti abantu abamu batera okulwala omugongo guno ne gutandika okwekubamu olubege, ne bagamba alina idiopathic scoliosis. Nti bw'owulira ekigambo idiopathic bw'okiwulira nga ekigambo idiopathic kitegeeza nti tetumanyi kikikuluma, tetumanyi kyekikuleese. So ne bagamba nti alina idiopathic scoliosis, nti omuntu n'abeera ng'omugongo amagumba gakyamamu. Abaana abawala batera obifuna n'abaana abalenzi. Emigongo twagirabako neera mu baana abato abagenda mu day schools nga beetikka ensawo ezizitowa n'ebitabo. Ka programu ngiwunzikiraawo. Obadde mulabi mulungi gye twatandikidde era bwe ntunda kusaba oyongere okulaba ne programu zaffe eziddako. Ate bw'oba olina ekibuuzo ky'oyagala okuteekayo genda ku Facebook page osindikeyo ekibuuzo kyo, omukugu tujja kuba tubimuddiza alidde olundi nattanya ku nsonga ezo. Mukwagaliza ekiro ekirungi, sula bulungi, weeraba.